Sopu tukolenga tozi no tukolevi tabo no butabo. Tukola engato zino zirimu versions nyingi nyo tulina eno weti buno abami bibatera kwagala tulina ne buno obulala bakyala bibatera okwambala obuntu buno tusobola okuyigiriza abaana mwana nava mu holiday nga takusaze abaana ba senior 6 ogenda kumala emyezi 8 tuka ku university weneddamu okubasomesa buno obuntu jangu obuyige just week emu week bbiri mwezi ng'osobola okukola engato nawe otandike business eyo nga teri akutegeerera gwe boss nekano yembeera yimu kakati tukolera ddala obutabo bwe buti byonna biri ku Brainstorm Talent Center ojja n'oteesa buteesa awo n'ebisale si byankalakkalira twabiremerako oyinza okubaamu n'olwasa era nitukugamba jangu oyiga obutabo paka bwonoogattako nze katongole mutuweereza abaana ojo tukola ebitabo bwe biti eno quiet for choir tukola ebitabo bwe biti mujje tubiyigiriza abaana abantu b'oku kisaasi kinnuma nnyo nti mulina abaana batono mu ssomero lino muleeta abaana omwana n'oyo omuto emyaka bwe gito emyaka 7, 8, 9, 10 tubayigiriza ebitabo bino tubayigiriza okukola paper bags tubayigiriza okukola amabaasa buno buntu bwe buti omwana naaba nga asobola okwetuusaako naaba nga alina bizinesi eyiye emuweerera tuka okwegayirira emirimu nga n'abagimu tebagivaamu kwata obutabo so maze okulanga yaeko muzeeyi ebirala obweddambiranga naki tugende mu mayimu bawusa jangu otereze ku stage bawusa nowatudde mu VIP jangu otuyambe sebo otereze ku stage eriko emigaati ne koko